bombo okubanti yabwatukira ku CPS ate ne bwatukira wali kumpi ne parliament nga batugamba nti kamera zaali tezikola naye nga kamera gye zaali tezikola bye bitongole baze offices zolowooza nti kamera tezina kubanga zikoze ki zifudde eddakiika yonna ekintu ekyo kyatwewuunyisa naye bambi abakitugamba tetwabakkiririzaamu ffe tukkiriza nti footage eziwe ziri nga zaweebwa kamera ezeezo naye ne mugaana okukola ki okudikiralinga nti weeziri zikola kubanga waliwo eyangamba nakyo kirimu security implication olina okulaga abantu tezikola basobole okuzivaako n'okuzitaataaganya naye nga ddala zikola omu wa security bwatyo bwe yangamba kakati kwegamba ne bitutabula n'okkiriza byagamba asakkiriza nnyo byangamba anti tebitukolera ffe ffe twagala ebintu ebikola kati to spend is a sente mu cameras mpuliranga n'olususu n'olutiko lummera kubanga tituuka okuba nti we twandyetaagidde kamera zino zituwabule nti obulabe bujja iyo company tisirimu kati tubanga ba investingira obwereere kyendowooza nti twetaaga investment tulaga obulabe nti bubwo bujja nga tebunnajja kubanga wetegereza n'olaba buli omu agamba nja kukikebera nga kimaze okuggwa era bwe kyamala okuggwa buli tunadduka ku kakompyuta ke alabe oba ddala owa bombo abadde yayiseeko wano nga tannatuuka wali nga bw'olaba batulaga ekitaali kituufu era Mwami Museveni n'ayogera ku ky'okubakwata buli lwayogera ku ky'okukwata nti mujje twogereganye mwetonde oba tugenda bakwata kirina kye kiraga ffe bannayuganda nti abamanyi akitigiriza abamanyi kakati ati waliwo bomu bwezaabwatuka ne batulaga nga abatalina kye bamanyi era banoonyereza ate ono n'ajja atugamba tubamanyi mujje twogere oba tugenda bakwata ffe bannayuganda twagala omuze ogwo gubenga guggwa kakati oli bw'abataze okay bwoba tebazze kwogereganya mubakwate tubalabe naye ng'ekikulu mu byonna ye article yaffe ya constitution article 24 egamba etya egaana inhuman practices n'engeri y'okuyisaamu abantu abateeberezebwa okubaako bye bakoze era awo tulabanga constitution Mwami Museveni bagimenya n'abantu be waliwo yangamba agwe Christina mukyali awo oyo omusajja takwatika polisi emukutte nga togamba tuli awo tubuuza bino tubuuza biri ba ayinza okubayira ke yasigazza mu lubuto ne kabalukira awo ne tubagamba nedda ate nekyo nakyo tekisoboka kuba kakati kye tugamba nti abantu bano balekerawo okutta ba suspects kitumalamu n'amaanyi mukutte suspect ali mu mikono gyamu mwaba tutendera nga mulina ebikuuma ebisi ebyamaanyi era mwayita mu lutale era mwatta bano ne bali omuntu olumubaka bwe tuwe tu ffe tetukakasa nti n'information yonna abaagibawadde ng'ate mu mutulisa naye tebatta bonna bakwata suspects nga 10 osangayo omu yattibwa era webuuze lwaki byebyejja byeragizako okunnyonnyola anti abattibwa tetumatira nabo omanye ebintu bino ogamba omu ku 10 nga si wuwo naye lwabeera owuwo naye bantu bangi abattiddwa n'abakwatibwa kakati Mwami Museveni agezaako tuzza ku kintu kiri nti ye ayagala bayiro ziveewo ebintu by'okuteebereza suspect omanya okugamba nti ono suspect ebyo byo tebimuliiko tebimuliimu mu bikolwa bye tayagala kigambo suspect ate lwaki obeera nakyo oyo aba yakikoze dda ate bye suspect lwaki bibaawo so okujja mu kintu nga tuli bwe tutyo ate ne batandika okugamba banne bannayuganda mubeere vigilanti nnyo w'olabye akaveera w'olabye akagugu w'olabye abagezezaako okujja okutegeeza poliisi mubayisiza mutya lwaki gw'ogirabye wagirabye essaawa mmeka lwaki gw'ozza okuloopa sooka osuleko wano nga bw'otukakasa wagirabye kaani omulala tugende w'osula kakati omuntu addamu atya amaanyi ag'okukuwa information nga mumuyisa bwe mutyo so ate oba neyandikuwadde information yonna n'agimalayo gw'okutte gw'oteebereza nti apanga bomu onaye omutulisizza kakati information yeneevaawa kubanga ekintu kino bwe tuba twagala okimalawo tuba twagala tukimalirewo ddala naye munnanga uganda tulina ebika by'obutujju bingi biyitirivu nnyo kati eyo mu town councils yonna ewaffe ekiboga babba buli kimu babba ente babba emmere babba teri ayamba muntu n'omu era ennaku zino bw'okeera nina kazini wange baamubba kasooli nga muyitirivu
bokera no genda ku polisi mboropa mbo bakubimira bakusekerera no kusekerera he bakusekerera kakati ebintu byoku enkoko baziba oli yangambye nti buli mwezi atekako akuma olusuku wa mitwalo 12 ekitundu owe enkoko wa mitwalo 12 ekitundu chokata naganyirwa mu enterprise eyo tanabaganyirwa kakati ne tuyoka tujja kubano abali ekoma mboga ekintu kino ekyokuyita abantu embizzi nakiwulirako ne mukalulunga tunatera okulonda ng'omuntu omu agamba nti ente zijja kulonda naye bwe bagamba ente gwe wennyini alonda gogo baba bayise ente kati kifaananamu n'embizzi embizzi sebono omukulu alabika mu promotion mu enterprises za promoting ani mweshi mukulu kiwanda kiwanda embizzi eh embizzi tezirimu byogenda ku promote mu kisoboka nayenga ye enterprises zezimu ku enterprises kati ezikolera ddala obulungi kubanga era ne bokola assessment enyama ekya sinzo okulibwa mu Uganda ya pork yes ya embizzi Echo mwa mchimanyi. Na ye, zoze gender issues. Yes. Achiogera oero manya java. Abasaba antu mbizi kwe chikulu mila wa honorable. Anti chita spirit. Eyo kubeira mu enterprise. Ngatebio bie bimuku biji ya bantu bafembu wavu. Era waliwo naba na bali mu myoga. Nibasala wone bagena myoga. Ejie bie nyanja. Era banabwe amawanga gafe agabano. Negaba jerega gundi golundo tie binyanja. Kwe gamba, kakati, ochiogira konga asaga na ichi genda chita spirit. So embizzi, zaze, nezikolachi, nezikuba balive embizzi. Ave kuchiokulia cha mwa. Ave, echintu echo, chimala mwa matamaji. Ajia kwa unyanyonga enterprises, single kolo obulunje yye muku yyo. So, chenda ba, nti, abantu bafabu. Bale meku iti bwa chintu echo. Wali wo, tamu zendala eziyinza okukozesebwa nebwe tu abatemu abatujju kubanga erango ono bwagambye abekyo tebijjayo busungu bwe deshembiza atera tekijjayo nnyo busungu kubanga kyakulya ate kigomvu kizi olyo kuvuma nti nsenene gwe nga muntu ajiria najiwomerwa tiste kikola nnyo tekinyiza nnyo wabula kimalamu bumaza abantu okwagala okugenda mu gundi eyo naye sebo ekisemba yoku nsonga eno information tetuna manya eri public literally public lero bayiga mukulu enanga amanya okuleta information ye no tunula no gambo be bitufu byebiriwa kugamba okuwumbirira okubikirira nitutamanya kitali kikola ki kitali kitufu obe kitufu so twagala basalewo information kije batuwafe nga public ku nsonga ya bintu bya bombing kigeza oyina jomanje batakuwa kubaboga walo ke batatuwa tekizo ina chomanyi mukogera kyogera waliwo ebibuzo biba bingi naye mukubiddamu atete tuddibwamu nga public so twetaaga okutegeera ebintu ebyo bwoba osazeewo mpadde obuvunaanyizibwa oba okubaako kyenda byenga nkyekengera n'enkulopera nange baako kyombuulira ekinkwatako ekiyinza okunyamba so naye ate security ya bintu byonna byonna tujyetaaga ng'ovudde ku byaki ku bombing. Okay. Honorable Christine Kaaya, Honorable Chiwanda, good for Subi. On a vice ya personal NRM atwala ebitundu bya Buganda, gwe mpadde omuzindaalo. Okusoka nsa onyongera okubakubiriza, basebo ne banyabo, naddala mwe abambala emijoozi egya yero. Okugula nnyo emijoozi gino egy'emisinde egya Ssaabasajja gunyumira nnyo. Airtel ne bobanga ogwambalidde mu